Mbalamusizza ko baganda bange mwenna bana struggle bannange abeetaaga enkyukakyuka. Okusookera ddala mbeebaza omulimu gwe mukola bana People Power, FRD, Save Uganda Patriots, President Daniel Juko Mazinga tweyanza nnyo byonna by'okola tubiraba ssebo. Muganda waffe Bobi Wine weebale ssebo omulimu gwekola ogw'amaanyi era oliko n'abawuzi b'obunyama. Abawuzi b'obunyama bangi naye nga ennamba esinga 85% bali mu kubuzaabuza bo baagala bifo, tebali ku mulamwa gwaffe gwe tuliko ogw'okukyusa Uganda, tebali ku mulamwa gwaffe ogw'okununula eggwanga lyaffe. Bali mu kubuzaabuza, bakulengeza mpaka bakutuse mu kalulu. Naye nga twetaaga okununula ensi yaffe, twetaaga okununula ensi yaffe ng'ensi endala bwe zikoze. Sabo kye twetaaga Mr. President, Kyagulanyi Ssentamu. Abasajja bangi bagezaako okukubuzaabuza n'abo abali mu gavumenti abeefuula abanene Luhaga na Lugunda, ezo embwa embizi ezo zigezaako okubuzaabuza abantu, zibalaga nti tesimanyi amini yata Benedicto Kiwanuka. Museveni bameka basse aleko atunyumiza ebyo ng'omuntu waali omwangu w'okuva mu kyalo naye ekyo tekimuvaamu mangu. Aga tugamba nti bo sibaali bannakyalo. Luhagara Lugunda Ssebo ozoyogera ebintu bingi nga tubifuna, n'ogamba nga Bobi Wine ne bwagenda kukulembeza ennaku ssatu muba mubuggyeko, naye saawa zemuja kakasa People Power kye kiki? Tugenda kubaggyako n'amaanyi kubanga mwefudde ab'ekitalo mu ggwanga lyaffe. Oba mwagala oba temwagala, tujja kubaggyako ku kifuba. Akalulu tekagenda kubako gye katutwala. Era omuntu yenna akunyumiza akalulu oyo asapootinga Museveni ne regimu ye. Era obalaba bonna ye baali baboogera balaga nti temulonda abayaaye kubanga abayaaye be batta gundi yani Benedicto Kiwanuka. Amini yali muyaaye mbwaggwako mannyoko. Waliwo abayaaye abasinze gavumenti yammwe bye mukoze. Gavumenti ziri situaziriimu naye yammwe ibadde nyowaasa esinze zonna zibaddeko okubanga nfu. Kati sitwagala kuddamu kuwulya gaboozi gammwe nga mutumanyira mumanyiriya Bannayuganda. Tubakooye tujja bbajjako ku kifuba. Mwenna Museveni n'akabondoke kifuba na dembe mujja kuvaako.